buli omu andaba. Muto wange nekera ku makya n'agamba yafunye ekizibu kino eno aga Katonda SB4 mwe mugenda okubeera ng'obujulizi. Obuweereza mukulu. Ya nkubuulira mazima nga nze bampita George aka Eva G. Nkubuulira ndi muto, ndi mukulu wani wa Maureen. Muto wange nakera ku makya n'angamba baba kino ne kino kyantuuseeko kino nze nkubuulira mazima aganyabula nzaala ng'ali awo atudde awo. Awulire kubanga omwana ono yagenda toba, yagenda kazana naye ati yagenda kukolerera ggwe. Ekyo kyo kyoba olina okamubeere n'ekisa, mwekolereza mmwe. Oba naye yali abaddeko mu mbeera embi asobola alaba embeera eno mukadde waffe gy'abadde alimu ssente z'abadde atute nenda zaasigazza zaasimanyi zaasigazza asigazaayo ssente. Familia tugusa ensonga ku oli muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako n'agamba nti ensonga z'abannyinaffe abagenda mu byeyo okukola gwe munnayuganda n'odda wano n'ozizannyirako essente zaabwe n'ozirya nakuweereza ssente ozibaterekera n'ozikumpanya, nakuweereza ssente ozibaterekera n'ozizza mu bibyo, nakuweereza ssente bagwera poloti n'ozizza mu bibyo. Ndi ne victim wano naye yankulako akasimu ng'akaaba naye era essimu zazzeemu okunkubira n'aŋŋamba nti finally ssente ze azifunye. Agatubula kikoze atya? Kwegamba naye faani waffe abaddengayo gy'ali ng'atufollowinga nga yamanya akasente ke kali safe. Kulikayo. Navuddeyo. Bakuyita? Bampita Maureen. Maureen. Nwaheereza Maureen. Obadde ludda wa? Mbadde mu Oman. Obadde mu Oman. Oman eri etya? Oman gy'eri musana gwokka. Ono ye musajja bbaawo? Nedda, ono muganda wange. Muganda wange gyebale. Kale muganda wange gyebale. Kale kale. Ono muto wange era byonna byonna n'okugenda n'okukomawo era nze. Okay. Kati akasente bwe nga ggwe buli kimu ekyokugenda n'okukomawo akasente baagenda okukalya wali luddawo. Nze nange nali nga womanyi bino ebya medium nali siro nga nagendako TZ nga nagendako TZ nga nagenda kuyiriba nga womanyi ebyekivubuka osegeera ekyo. Naye kati ogenda okukoma nze era ekyankumya munene nga sisanga ngamba yankubira eri ebweru nga bankwatidde ndi eno bansibe nga ali mu kkomera nengezaako okukomawo eno okukwasaganya ensonga okulaba nga bamuta eri nenwana nnyo okulaba nga bamuta kubanga abaana bangi abali mu kkomera batasobodde kukola ki kukomawo naye yafuna omukisa olw'okuba nze wendi nasobola okulwana nnyo okulaba ng'akola ki ng'akomawo eno ate nga mulamu bulungi. Maureen, akasente bwe wakakola ne kaba katya? Esente nakola esente ne ŋŋamba kati ŋŋenda kwesiganya. Ŋŋamba ewaka siyinza kukola ki kuziwa maama oba muganda wange tebaliiyo ate ne wano we bali wabi nnyo. Kozi yono maama? Iye. Kati ne ŋŋamba ka ŋŋende ku YouTube ne nsangawo omusajja gwe nasangawo. Mwogera linnya. Ne mugamba osobola okunterekera ssente n'aŋŋamba ye nsobola ozitereka. N'aŋŋamba ne mugamba njagala onkole ki onzigulirewo akawunti. Essimu gye naddamu okufuna n'aŋŋamba basobola kugulawo akawunti. Ngenda kuteera ku yange ne ŋŋamba tewali buzibu kwe kutandika omusindikira ssente. Bwe natandika omusindikira ssente ne mugamba naye nja kuba nkomawo, nja kuba nkomawo essente zange nja zisanga n'agamba tewali buzibu. Bwe nakomawo okutuuka ku ssaawa ne mugamba ndi mu kukomawo. Olamaze ebbanga ki ng'omuteresa ssente? Natandika 2020 nga muteresa ssente naye eri nga mbadde emyaka ena. Bwe natandikira omuteresa ssente awo. Bwe nazimuteresa n'agamba tewali ssente zo ojja zisanga. Ŋŋamba kale kati bwe nabadde nga nkoma nga mugamba nkomawo n'agamba tewali buzibu era. Kati bwe natuuka eno line ne nkisuusa naye nga musindikira message ne mugamba tewali buzibu ne mubuuza naye njagala tumiitinge ŋŋenda kujja wa. N'agamba ndi busy simanyi ndi busy ne ŋŋamba naye sooka ompeeyo obudde obw'okumiitinga kubanga waliwo bye njagala okukola njagala kujja maama wange mweri embeera njagala nakuddayo kubanga namuleka embeera mbi njagala mumalirize ennyumba ye nzireyo bwe n'agamba kale naye ndi eno ewa yaŋŋamba Masaka gye ndi. Ne ŋŋamba kale ompa obudde okomewo n'agamba nina abantu bangi be nkwasaganya. Ngamba kale kati ojja kumbuulira kankuweeyo wiiki ombuulire. Kati wiiki we yatuuse tayagala kunziramu. Musindikira message nga mubuuza ssente. Nangamba ndi busy ndi busy. Wamwesiga otya? Wava ku ky'okumwesiga? Anti bwe nalaba program gye yakola zaakola. Simanyi ayamba bankuba kyeyo. Nangamba oluusi nange asobola okunnyamba. Program nabagyogera gyakola. Kubanga osooka ojjugireko. Nengamba nange ono asobola okunnyamba n'anterekera ssente. Nangamba nange kamwesiga. N'omwesiga. Nemwesiga ne ntandikirawo. Nsezeeko kati ne masiki eno. Bannayuganda abali eyo bankuba kyeyo ntera bagamba kino ekintu teweesiga muntu yenna ku ssente yo. Teweesiga muntu yenna yenna ku ssente yo. Kabe muganda wo, kabe wa kikaba, kabe mukwano. Mana teweesiga omuntu omusanze kati ngenda kusooka nkukwata ensobi. Weesiga otya omuntu gw'osanze ku Facebook oba ku YouTube? Anti olaba Mr. SB4 abo abantu bakola programs simanyi bayamba bankuba kyeyo. Akugamba nze neesiga siri nga bali abafere abasigadde bafere. Kino ekintu nkiruddamu gwe neesiga omanye ssente zo ziri safe. Nina omukulu omu gw'atera okumpaabira nagezaako okumutuukirira ku ssimu bye yanziramu tebyali birungi. Naye nze mbadde nsagawo nawe naali eyo ng'ozanira mu ssente y'omuntu nkuba kyeyo. Omukyalo ono abadde n'ebirooto bye okujja maama we wano waali naye byonna byonna bibadde bizikiridde. Naye gwe nawe nazanyira mu ssente y'omwana ng'agenda kukuba kyeyo bannange kibi, bannange tukikomye. Nze nga nze nga SB4 Media sigwira muntu poloti nkiddamu nga nziyako ne masiki. Sigwira muntu poloti siterekera mwana ssente ye. Tontuma nti SB4 nterera ku ssente zange, tontuma nti SB4 ngwira poloti, tontuma nti SB4 kwata school fees z'omwana wange omusasulire. No, bannange sibikolako. Ekikwatagana ne ssente ya nkuba kyeyo munzigyemu. Ekisooka ze nsobola bakwatizaako kati ng'ono azze mukozeko interview kiwedde. Mpozi n'obutusonga butonotono bye nsobola, ekye nsobola nkugambirawo nti nja kukisobola oba kye sisobole sijja kukisobola. Okitegedde muganda wange wenna wenna ali eyo kaakati ssente ozifunye. Ssente nzifunye. Kitiibwa kya Mukama. Kitiibwa kiddire eri Mukama. Owulira otya? Mpulira essanyu kubanga mbadde sirinaayo ssuubi. Aba muganda wange ssente muzifunye. Sente tuzifunye. Omubeereddewo muganda. Mubeereddewo kubanga nange kibadde kinkwasa ennaku kubanga bambi ebirooto bye yaŋŋamba ng'okolera maama surprise omukolera ki nga ndaba bambi muto wange ebirooto bye bikoze eki biweddewo. Ssente muzifunye mutya? Omusajja era twagezaako twafunako kwe omuntu yatuyambako awo ne tukwataganako n'abasajja ne basobola okutwakinga omusajja naye omusajja bigambo by'abadde addamu abadde alaga mbu ye atiisatiisa ye talina ye kyatya osigala naye nga bagamba waggulu w'omumanyi wabeerayo atwasinga. Atiisatiisa atya? Atiisa bingi ayogera bingi sisobola balaba biki biki omanyi kati bo beesiga mbu balina amayembe mbu balogo owulira ekyo ne batamanya ate waliwo asinga ago g'ayina osegeera bo abantu bo kye batamanyi osegeera ekyo kati ye adde awo kutiisa naye nga nze kye ŋŋamba musajja oyo n'aba alina kyayagala okukola ono omwana right now talina kyasobola mukola buli omu andaba muto wange nekera ku makya n'agamba yafunye ekizibu kino eno aga Katonda SB4 mwe mugenda okubeera ng'obujulizi. Obuweereza mukulu. Ya nkubuulira mazima nga nze bampita George aka Eva G. Nkubuulira ndi muto ndi mukulu wani wa Maureen. Muto wange n'akeera ku makya n'aŋŋamba baaba kino ne kino kyantuuseeko kino nze nkubuulira amazima aganyabula nzaala ng'ali awo atudde awo owulire kubanga omwana ono yagenda toba yagenda kazana naye teyagenda kukolerera ggwe ekyo kyo kyoba olina mubeere n'ekisa mwekolere ezammwe okitegeera ekyo naye n'atuukibwako ekizibu aganyabo nze nkubuulira nze naawe bajja kuziikako omuntu omu. Gyasembyeyo okumuweereza ebadde egamba etya? Message alina kantikusomere wano eno Njiggyemu message. Twali giggyemu naye nga message ate message Agambye mubbye ssente ze simanyi mbadde mubanja 2000 naye ezentutte ngenda zimuddiza nze agenda ozitwala nga nze. Obadde omubajja ssente mmeka? Zibadde 45,000 nga zisukkamu. 45,000 ng'oziteresa muntu. Ne receipt nga weeziri. Ne Receipt receipt nga weeziri. Era receipt nzirina no nzikulageko. Olageeko. Naye gwe wenna wenna bannange nkiddamu teweesiga muntu yenna ku ssente yo nga bagenda kukuba kyeyo. Bane teweesiga muntu. Advice gye nkuwa gwe asuubira okugenda okukuba ekyeyo. Vaawo ng'oguddewo akawunti. Na zino kampani zitwala abantu ebweru bannange zitwala bannayuganda okukola abaana bannannyinaffe okukola. Mubagwirewo akawunti. Gwe omulimu gwe okutwala abantu bweru baba bakuŋŋaanya obujulizi. Omulimu gwe kutwala abantu bweru Kyemmanyi eyo nsi zobatwala olinayo connections, omanyi banka webatereka ssente. Mbadde nsaba kampani ezitwala bano abaana ebweru bave wano e Uganda okugenda oba bagenza Saudi Arabia oba wa nga bamaze okugulawo akawunti. Omwana agenda okukola ssente yeeyo ate ssente ye nemufuukira omugugu ng'anoonya omuntu gw'agiteresa. Nze ndisivinga amasimu SB4 nsaba kutereza ku ssente zange, SB4 nsaba kunterekera ku ssente zange. Ekitegeeza nti mugenda okukola ate ssente ne zibafuukira omugugu omunene okuzitereka. So kampuni eswala abantu ebweru, eswala abaana ebweru, muyige okugwirawo abaana bano akawunti nga bali nnyo okugenda okubeera nga bakola akasente. Zo risiiti ze zino zemusindikiranga. Eno yali ya bukadde 2, eno 2,000,000 kati zezo risiiti 2,000,000, wano 3,000,000, ya 3,000,000. Zonna nga weeziri. Aya alina n'ebipapula kuliko sente mmeka wako neno. Kubanga byonna ebipapula ebirala bwe. Baaba amannya kwegali naye omukulu sijja mwogera linnya naye yeetegedde. Mukulu weetegedde, mbadde nsaba okkakkanyemu naye nze mmanyi abadde tannakubba, ayinza okuba abadde tajja tannabafuna budde. Nedda, kubanga omuntu bw'akugamba bw'omusindikira message ambizi ambizi ambizi. Abadde yakomawo dda ono omwana. Jjukira nze golaba okuva we yali eri nga sinnabakuumulako baana ti abadde yakomawo dda ono omwana. Naye nga buli kanaku tusindika, nze golaba nga sikyasobola na kukola, naye nga tugezaako okulaba oyo omusajja, ne tugezaako ne tugezaako, ono yali yaggwamu fine essuubi nga yabivaako. Ne maama nga twaggwamu essuubi. Nga nnyina ebirooto nga mmanyi nga wano maama waali nsobola omujja. Kati wano wo maama waali we musula? Maama wasula? Wasula wano maama. Tumubuuzeeko. Nange maama gyebaleko. Kale ssebo, nawe gyebale ssebo. Byo ebya muwalawo akasente ke wabitegeerako? Nabitegeerako ne mpulira nga nzigweddemu amaanyi. Amawulire gakusangawa? Amawulire baasooka ne bagankweka ne bagaana okumbuulira ensobi gye yakola kale. N'agamba maama ssente weeziri, ne ngamba essente ezo wakola bubi, wali badde ozisindika eno poloti gye nalaba n'ozimba, embeera gye tulimu kati mbi nnyo. N'agamba maama ssente weeziri. Nengezaako mutuuza ebbali ne mugamba yogeza amazima, saagala walaba embeera gye nabatwaliramu n'embeera gye nali siriimu nnungi, naye kati ofunye ebya ssente njagala ofune w'oteeka. Ne ngamba wano otaddewo kino, wano otaddewo kino. Ne tugenda ne taata wa muzaala ne tufuna poloti. Omwana nga mugamba nsindikira ssente tugule poloti eri. Omwana ogenda ogamba ah maama nze ngenda kujja, abalina ssente zange tebaliiwo. Ne bikoma awo ne poloti ne tugivaako. Kati awo we yajja n'angamba maama omanyi nina we akawunti gye nateekangako ssente naye omusajja aganye okunziramu kirabika nzibye. Ne ngamba weesiga otya omuntu? Omuntu gw'otamanyi, tomanyi na kifo ky'alimu, omwesiga otya n'omuweereza ssente? N'angamba maama n'abeeri mikwano gyange be tukola baamwesiga nnyo. Ne ngamba mwamwesiga mutya w'otamanyi bw'azaalibwa wano mbu amanya bwe gatya oba waliwo obukakafu oba kuliko mbu ne bw'anaaba azikunyaze alina engeri gyonna omuvunaanamu teriiwo. Lekera okwesiga omuntu bw'atyo. Olwokuba nafuna ebizibu ebiseera ebyo ne nfiirwa abazzukulu bonna ne bajjiira mu nnyumba, abaana bana balamba. Nga kibi, nga kitalo. Kati n'alaba obuzibu n'angamba maama njagala kujja mu Kisenyi naye kanfune ssente. Kati mu kufuna ssente omwana n'asooka n'ampeereza obukadde 2, nsooka ne ŋŋenda eyo mu kyalo. N'addamu n'ampeereza akakadde 1 n'400,000. Bwe naziyingiza omwo ne mbaako oyo omwana, nina omwana ye kale atategeera bulungi n'ambulako, ne ŋŋenda okumunoonyaako, ŋŋenda okudda ng'oli ayingidde ssente azitutte. Kati mu kuzitwala omwana yatya nnyo n'agamba maama kifo ky'olimu kati sobola kuddamu kuweereza ssente. Sigenda kuddamu kuweereza ssente, zino ssente ze nkuweereza bazikubbyeko. Kati we nnaku ezisingako awo maama sigenda kuddamu kuweereza ssente. Era essente ezaasembayo ze yasooka okumpa ne ŋŋenda ne nzigulamu amabaati eyo e Masaka ne ntandika okuzimba. Naye we yawulira tufiiriddwa n'awulira ate ssente zansindikidde bazinzibyeko, omwana n'aggwamu amaanyi n'agamba asiddamu kuweereza ssente maama. Nja kumala kujja malirize byonna. Kati ŋŋenda okulaba ebbanga liyitawo myaka 3 simulaba n'ogwokuna. Kati ngenza okulaba n'agamba maama kati nze ngenda kujja, ne ngamba kale ne mulindako omwaka ogwokusatu samula, nangamba munindako katono ngenda kujja maama, ne ngamba kale kangumiikirize. Nagamba maama embeera gy'ofunyeemu si nnungi, ofiiriddwa ebintu biyidde mu nnyumba, ofiiriddwa abaana bange ba mukulu wange, kati tolina mbeera nnungi, njagala ove mu Kisenyi. Olwokuba wano nzaaliddewo abaana bawera 10 abo nga bw'obalaba bonna mbazaalidde wano. Olwokuba maama wange taliiwo, taata wange taliiwo. Bakulidde wano era? Bakulidde wano mu Kisenyi era we mbazaalidde. Kitaawe waabali oli omukulu yagenda n'anfaako wano n'abaleka nga bwana buto, ne mpatikana nabwo bbanga ddene nnyo. Sirina abannange baguze amapoloti naye nga nfaayo okulaba nga abaana bange tebagenda mbuyaayo, nfaayo nnyo okulaba abaana bange balidde batya, basomye batya. Okusoma okwo neerekereza kye nnina abaana ne basoma. Akasente akabadde kalina okujja wano ke babadde batutte. Ke babadde batutte. Owulira otya nga akugambye nti essente azinfunye? Essente mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo olw'okuba embeera nze amaanyi gadde gampeddemu, olw'okuba ogenda okubitandika ebintu ebyo. Nasooka kutunda akantu okulaba ng'omwana ndaba agenda ebweru akole, nga ndaba sikyalina ne zimusomesa kale nga sikyalina ssente, ne ngamba mukome mu kibiina ekyo musobole okugenda okunoonya ssente, kati sikyalina ssente wenzijja kati. Okay, maama ndowooza tumuwulidde, tweyanzizza nnyo. Moin, obubaka obusembayo bw'osobola okugamba munno gw'oleseeyo ku kyeyo nga naye oba abadde aterekako n'omuntu oyo obanga alina omuntu gw'atereka naye, kiki osobola omugamba? Bambi musaba busabi, musaba nga ntunudde mu kamera nga ngamba teweesiga muntu wenna gw'osanze ku social media. Oba tosobola kwesiga maama wo, tereka ssente zibeereyo eyo obeere nazo, naye nga towadde muntu yenna gw'osanze ku social media. Abantu bye balaba bino simanyi bayamba bankuba kyeyo, si byebyo, si byebyo. Ojjako omuntu omu asobola SB4 gwe mullo. Naye nze ekirimu ssente kino nkyogera ebyaddala sijja balimba. Nzize muto wange aze nga following SB4, nze nga nfollowinga SB4 okuva dda ge mazima, okuva dda ne ku mami akola ku Bukedde. Owulira ekyo ne najjako ne mugamba ne nzijeeyo ne mugamba munange twebaza mwe namwe n'omusajja emirimu gy'akola, ekyo kyo nzijukira. Owulira ekyo era ne twebaza SB4 bannange weebalire ddala ddala ddala. Era maama katugezeeko siganya obutono naye katulabe addemu azime, naye wakusiganya ebisigale byonna ssente ziweze kye tubadde tusuubira tekigane. Ate mbasaba muzikume bulungi, ate omuntu ole yatwala ziri ze wateresa maama temukudda kumuzitwala. Ekibadde kisoboka tutte mu bbanka. Nanti era we zigenda. Olunaku lw'enkya ne mugenda nono bamufunyeyo kapoloti ne kaba mu kyalo. Ne mutubirawo matiriyo ne muzimba. Tulina akapoloti twagala era ojja kujja. Esigaddewo magi gokka, kati ge njagala okuteekamu amagi ne tumugjawo wano. Esigaddemu ki? Amagi ge gasigadde mu luggi. Ennyumba esigaddemu magi gokka. Magi dinisa na kujja. Umaru, omwana waliwo ennyumba gy'ali azimba naye esigaddemu magi gokka. Esigadde magi gokka. Esigaddemu luggi. Okay, muganda wange naye nga kyekyo twetaaga okujja okutuyita nga tuyingira ennyumba. Era kati amagi gagule, amagi gagule tujje maama akatabo kano kampoomera nnyo mu kuyingira ennyumba kojja ofumba. Maama njagala alabe, bambi maama alina famire y'abaana bangi ebe nga mufunirayo asa baliko abazzeeyo kati kankubule kino eno bannange. Poliisi ejja muneno LD nesamba emmere ya maama nemugisamba takola, kyokka ng'alina okulabirira banene abaana abato, ositegeera ekyo. Naye era nkyensaba n'abazze ngenda kufuba nnyo asa baliko era oba nange ngenze oba ngenze oba batuye oba ffenna ffenna tusobodde maama nsobole omuzimbira oba akaduuka oba nsimuzimbire wanaaso kuba nawe ntamuteeka erifaananyi agenda kubayo naye era talina kyagenda kukola kikuliisa baki, era nakyo tugenda kuba nze nkikolako kubanga tujja kuba nga tugezaako nga bwe kinaba kisobodde Mukama aba atuyambe. Nange nga ngezezaako ngenze okukola kuba nange nsuubira okugenda okukola ki okuyiriba okukola, era nange ndi mu kulwana lutalo olwo ndebe nga nange maama sabaliko mu kuzimbirayo akaduuka naye simanyi oba bbanga ki oba bbanga ki. Kubanga nkoye okuba oyo poliisi yajja sajja buli kwa nnaku wakuba gwosa Masembe omumanyi wa Bukedde. Masembe yali twali tutudde wano eno, Masembe yaba banyumizi yali wakola sajja baava eri ne basamba buki Masembe naye n'atya n'adduka buddusi bambi ng'alaba embeera eri muno ki embeera mbi. Kale naffe ffenna ffenna embeera eyo maama oyo tukwasiza ennaku okubanga twagala tukole ki aveemu muno eno. Kyemmanyi mama wa mukisa, akasente nga wokafunye, ebirooto byo bituukirire. Ffe nga SB4 Media tukwagaliza ebirooto byo bituukirire. Omukulu tetukumentioniza erinnya, tetukumentioniza wa w'okola, tetukulinaako buzibu. Tusaba otereeze wangi alabe sente we zabadde atutte alabe okujja okulaba omukadde oyo oba ye ayinamu naye eba ayina famire oba naye yali abaddeko mu mbeera embi asobola alabe embeera eno omukadde waffe gyabadde alimu sente zabadde atutte nedda zasigazza zasimanyi zasigaza asigazaayo sente okuba bino no bagamba emu esinga ki esinga zero tugambe kanaffe katugendere awo tutandikire obulamu awo. Zibadde zigenze. Zibadde zigenze. Wabadde wawanika? Nabadde nawanika nga nabivaako. Okay. Nebaza na bonna abambeereddeyo abaana bankuba kyeyeeyo bendeseeyo mbebaza bambi. Mwebale kumbeererawo. Okay, SB4 Media tugusa ensonga. Gwe wenna wenna before nga tonalya ssente ya muntu ono akuba ekyeyo. Sooka weekubemu mu mutima ogambe naye mazima ddala ssente gye ngenda okulya nnyiniyo agimenyekedde atya. Laba maama waasula, laba mulimu gwakola, laba bawala be ne gwe n'ova eri n'olya ssente yo. Nze nno mbadde nsaba kano kalowoozo tubeeremu n'ekisa. Bano abaana bagenda kukola kutereeza bulamu bwabwe oba olewo ne famire zaabwe ne bazadde baabwe. Togwa mu birooto byabwe, tetugwa mu birooto by'abano abaana. Tunuulira maama ono alifunako ddi ku ssanyu singa muwala we teyagenda kukola oba baganda be oba abaana be tebagenda kukola. Balina kukolerera maama ave mu bulamu buno abeere ng'ate naye abeerako mu bulamu obweyagaza. So gwe wena wenna alya ssente lowooza emirundi nga 10 Katonda ya ssente ya muntu ono. Naye gwe wena wenna ali eyakuba ekyeyo nga tonasindikira muntu yenna yenna ssente lowooza emirundi 100 olyoke omusindikira ssente. Kuba gw'omusindikira si mwannyoko, si muganda wo, si taata wo, si maama wo, gw'ogenda okusindikira ssente yo. N'ekirala omuntu wuliriza nnyo gwe wena wenna ali ku kyeyo, omuntu gwe waleka e Uganda ng'alinnya booda oba ng'alinnya takisi okugenda okukola nga talina yadde kapoloti yadde akayumba mwasula nka kake, omusindikire ssente akuterekere oba akugulire poloti akuzimbire, tubeeremu obwongo naye gw'osindikira talina k'alina. So SB4 Media tugusa ensonga ako kababeeremu. Tweyanzizza nnyo abatugoberera, tweyanzizza nnyo abatukkiririzaamu. Twongera okubajjukiza nti ffe tetugulira kadaama yenna yenna poloti, tetugulira kadaama, tetumuterekera ssente, ffe tetuli banka. Mutwesiga mu puroguramu ze tukola nga tetukusabye yadde ssente. So tufollowinge, genda ku YouTube, subscribe, ate era ku Facebook we tuli nnyo, noonya SB4 Media tugusa ensonga ku Facebook, olikinge page eyo. Nze muzzukulu wa Kabajja Omugeye Ssebunya, oli ku SB4 Media tugusa ensonga. Wumaru akoze ku kamera nga bulijjo, beera bulungi, weeraba.